Ham family. Mwubulezi do miniso yevi ya masanyala zinonga gowe nsibo Ngabali wamu ni GIZ Wansi wa Energizing Development Program Uwaka buno bukuto sidua kumamo wadara Mosesi Moses mwana wange Wachito uliza mkulembeze we gwanga Yambala masikio Wachiri jambale kuwange Nange njambala kuruwo Uyambala masiki Nobo tukunye Masiki jambali kuruwa mama Ilu jambali mkuruwa Sosaka ukaka COVID Kutusidwa kwa Dubai. MTN Ngabuveli mama Owadara MTN Ilunga minziwa chitongole cha Uganda Communications Commission Ono ye wolokoso Wolokoso weekend taxi Wolokoso weekend taxi Wolokoso weekend taxi Safu kitewa Ani gweba kutena ani Ani ya kumenya ukani Yonamu wolokoso Musamva kasiri sasa tufema mwafa radio simba Empologoma enunje deme kubuza kogwe mpozi Ajitumbu de kusawa zinoze njini kudajiko musamva zake da kusawa Esa tezo kumachia atene mkubuza kone nkwani za kunene simba Lubogola abatufunia mpozi kumukutu guli Ogwa facebook femu mwafa tubala batuba mbalewa mbalewa mutani So kupeda mpozi nga muyuwako Otege de mwana wa mama mkubuza kawo Ivan Keko Olinyo Raj mwenana wala Tuba gama antikati mwangu musonde muje Tubele mpozi nga tetutandikira wamu nze namwe ku facebook Kufamu wa mwafu waleri ya Radio Simba Atena mwafu tufunia mpozi ku YouTube channel za fe Omuri Radio Simba TV Tuba gama timuwa rekuna mpozi ngate mutungu denyo Aba tufunia mpozi ku Bokwati TV Ne Uganda vyogere Muna tuba gara nyo tuba gama timuwa rekuna mpozi ngate mutungu la bunyo Tugamba gweno Aba dengo funo buzivu mkubela mpozi ngate Ouliza Radio Simba Genda bugenzi waleri ku Play Store wayo Downloading app Eya Radio Simba ogena kuwela mpozi ngate ojitumbulia dalabulu njinyo Obele mpozi ngate ojifunia mudu dalabulu njinyo Ninyo kwa kujukiza gomunange omuzira chisa Eya kuwela mpozi ngate obelengo mpozi oyambako edua lilo Obelengo oyambako edua lilo mpozi liye mulago Okufuna mpozi lita kenda eza sanitizer Ogenda chikolotia gwewe na weno omuzira chisa aino mutima omuyambi Yamba nga osonda kasente ngo tusobolo kuwela mpozi ngatugula sanitizer Anateke wa mchumu machiri mpozi zate abantu mwe bajita nechiba fuhila kasantai zako belango weleza kasente kunoti musamfu munana noti musamfu nuambie kunoti musamfu noti munana chinana mubili nsamfu noti musamfu ngambie kunoti musamfu noti munana chinana mubili nsamfu noti musamfu ereta manyaga karo narumu atempo zi no belango sukuro kuilanga oyamba kukubana fe abali emulago eyo gwete kare nemba gamba esawe no mbela ntandika burungi nyo nenga sinatandika neta gaba ntoba njubisa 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 mu mugenyi yora mbela ngo kunga bando musoro kunjubisa mu wolokosa wolokosa Mbagamba mwena bachali bange Bayaye ja kubabusa singa muberanga mwongedde okujubisa mu Netaga kubaddemu abali sekse mwolokosa Baname ni netaga kusalamu banange Assalamu alaikum haji wafe omu wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Tukole tutia biana bia mama Okuluba wa siri wa ganye na endu tandikile wa we are exactly babies and adjectives Haji now we to tandike au kuchinyo si We are exactly be specific Wanyini nini ya wanawe haji titi vya Ok mamu gambi yee Enkaya na mpozi zobu kulembeze wa UPRS. Na banyaba ina mpozi okuwela ngabafu na kukasente. Akakunganyi ziba society ene yaba imbi.
Weyonge dempozi okubera nga luva mudala dala obuzibu oluvanyuma lokola story waneno nga kiraga nti okusinzira ku mateeka amajja mu kibiina kino kukachika kafuzi bagala ko abayimbi batono dala atenga abayimbi abo mpozi ebitabo byawe nga byawerera dala so sibano abalyange emiyembe kino mpozi kyongedde okubera nga kisatiza abayimbi bangi nnyo era nga mpozi mulimu n'abayimbi abato nga gwe ngenda okuwa waneeno nga mpozi yerwere Joseph nga mpozi ono memba amaze emyaka 10 n'emisobyo naye ng'agamba musatu egy'emyaka gyonna tafunanga wadde kasente kyokka nga muziki gwe gye guli gubadde gukona bulungi nnyo wabula okusinziira mpozi ku byayogera ayagala kulaga butali bumativu eri ekitongole kya URSB mpozi nga bano bwe bakwasa ekibiina kya UPRS oba ekitongole kya UPRS okubeera mpozi nga bakeyateeka okumala ebbanga eritali gere oluvannyuma mpozi lw'obukulembeze bwa Moses Wasula omwana ono agamba nti ngedde okumesinga nnyo okusinziira nga bw'ategeeza waneeno abatuuliza mwenambala musiza nnyo amannya Joseph Lwere memba wa UPRS since 2005 era ensonga ezindese wano zikwatagana ku UPRS kasookedde wewaaniza wano ofuuka memba omuziki gwe ogufunyemu omuziki mbadde sinagufunamu nnyo kiri awo olw'ensonga nti owoolyawo nange mbadde ntaddemu amaanyi matono yankugambye nayingira UPRS mu 2005 naye nga waliwo maybe weakness nange gye ndaba gye nalinateekamu nti nali sinaba funa munyo kiryawo muziki wo ngenyi bameka zwali gestani mu UPRS UPRS ziwera 15 plus enyimba yes sir ezo zo nanga to nafuna ko wadde chumu mbadde sina loyalty zo na zitwa ndali kunye iyo ninga atemba de ngeza kokola banga banti ekizimu nti enyimba zange zibadde tezina kola points zimala nti baba la through points zino kwa banga za cumulative points zimala okubanga basobola okutufunira royalties ni bazi converting into dollars then into Ugandan shillings maybe ne nozi nti nange ndabika ninamu obunafu bwange kubanga ku radio stations kati gwe obadde omanyi ng'omuyimu obadde tomanyi mbadde yawo so waliwo obuzibu naye kati si issue enkulu ekozeeki endeese issue enkulu endeese ku board yenmp y'abakeyateekers bateekawo majina and the group we wali obuzibu obusinza okundeeta buzibu ki obuzibu namba emu egm in fact gye mbasookera nako nti batutwala kiyumba anaagwa tubadde tusuubira nti bagenda kutegeka egm eringa the birth of UPRS naye kirabika nti balina ebigendererwa byabwe byenjawulo tuge tutategeera after 2 months into office they extended their term to a year plus that guy Kalamaji ng'agamba yina byanoonyereza mu ki mu UPRS nti emyezi ebiri tegimumala jukira ba Moses James Wasula ne Dick Matovu ne banne baabajja mu office in a very embarrassing way nga bagamba mbu balina ebikolwa bye bakola ki etteeka lya Uganda ligamba nti omuntu abeera innocent until proven guilty ekitegeeza bo baabasalira omusango nga tebannaba kuzuula nsobi zaabwe abasajja bano bazze mu office bye banoonyereza bingi tubadde tusuubira nti anogeno meeting egenda okujja nti bagenda tuwa report full report ekwatagana ku UPRS kiri banoonyereza obuzibu buli ludda wa kulembeze buli obukadde kukulembeze obukadde naye sebo n'agenda in fact nzize nayo batugamba agenda ya URSB UPRS general meeting egenda kuba number 1 opening remarks from the register of copyright number 2 report on inquiry into Ugandan performing rights society number 3 presentation of caretakers report ne mu financial bichine ebirala number 4 special resolution to amend the constitution of Uganda performing rights society number 5 election of board members or board of directors wano wali obuzibu bwange nti okulonda okwo nenge tibategesemu anogeno meeting eno twali tusuubira nti bagenda kusooka batuyite ng'abayimbi Kalamaji namukubiranga nnyo amasimu and sono record ng'atugamba nti akyali mu kuverifying aba members all that time ever since he entered into office ba members we have our identity cards zona tuzirina nga UPRS members kati verification of members oba yatwala bbanga kyoba bbanga ki twali tusuubira okusooka okutuyita mu meeting nti bannange bino bye twazula bwe biti twagala tutereze bwe tuti ekibiina twagala tutambule bwe tuti ne bwe tuti naye kwe kutuyita lwe lunaku lwe lumu papa kideke bintu bingi nnyo logo ya UPRS bagikyusiza tetugite egeera constitution baagala gikyusa kwe kulonda ate balina ba members batuimpozinzeeko 6 members smart professionals mufa we batano mu mwina ya basomye yes n'abayimbi sibo bangi abasomye naye kati ba body ndibagala okuteekawo 6 members bagala okuteekako
time jiba chadeo from 10 to somewhere at around 1 nti ano general meeting involving a URSB and UPRS members but you want the sour satu mwemuli okutuwa report we believe it's going to be a comprehensive report mwemuli okulonda mwemuli okunye nyola bulichimu petuwa nitu inendo weze gambanti bandi bandi batereka URSB UPRS ano general meeting ngaba sose kutwita ima tugamba banani general meeting ye bino bitwazula obuzibuli wano ekizibu abayimbi temukwatagana ekyo nawe kenyini okimanyi bajja bayita abalala bagende simanya okuba nimpulira abalala abaga abali mu kuuma bagamba ebibya abali mu UPRS nabo bagamba biri awo eri collecting society yes, abali wa gamba nabo olusaasajja tobanenya lwaki oba omanyi omuntu omuzibu wano okubeera ng'omumanejinga ye muntu wa tali yes sir kakati wenga gwe yes sir olabamu obuzibu ki mu ekyo ekisooka abayimbi nga bugambye nti bantu bazibu sibangu lwakudiringa nabo Nate bangu nyo bangu bategedde naddala ngo ina kyagala okwongera ku talenti yaabwe. Abantu bano tubabuuza ebibuuzo Nantone Mwanda, fact is the kind of CEO now, ba Jackie Bani, tubabuuza ekibuuzo kimu nti bayimbi kyaba bakola ki. Bo tugamba abayimbi bannammwe be bajja ne balaizinga conference ku URSB our regulators. Nife tubuuza bayimbi kyabo era eteeka ligamba ki nti kolamu erina kwenkana ki egy'abantu bano mu ofiisi bwe babanga bagendo ne batekayo complaints URSB members tuli bangi nnyo over 3,000 plus olukiiko lwo olubaddeko lwa Dr. T Jonta Kawalya n'abalala lukyakola oba telukyakola olukiiko olwo ssebo nkugambe essaawa zino nti luli dormant kubanga it's like UPRS is under attack that's why we are coming up to defend ourselves UPRS like is under attack kubanga kalamaji in fact mu submission ze ezimu ku platform ya WhatsApp aliyawo yitasimanyi Victor Mubelata nenge namba yenyini tetugimanyi akugamba nti URSB regulators nti balina amendments zebaagala okuteekawo nga mwe mulina okukyusa olukiiko olwo ono kalamaji we yayise Nigina Club in fact we condemn that olukiiko olwo oluliko ba Dr. T bamama gye wayita Kawalya yes baba Nigina ye yagambye nti sale Nigina Club mbiina wano ye kenyini ngaakola kingabyegera kakati ekiranga atulaga nti ba regulators balina obusobozi obuleeta etteeka fene tuli discussingako for a vote okiwuli yasebo nti bakituteerawo tukivotingeko but again nti basobola okukisikiriza oba okukigaana singa tuba tetukwataganye nabo kitegeeza ki nti we are under attack bw'oba oleese ekintu okitaddewo nkivootingeko naye ate at the same time oŋŋamba nti bwembanga temukkiriziganyiza nakyo mulina olukusa okukironda oba okukiteekawo oba okukigaana ku mpaka ekitegeeza ffe tetuba n'amakulu uya assets ng'abayimbi naye babanga abatatubaze mbagezi tibo bwe bagenda otulowooleza tetwagala batuteekemu ndowooza nti bamulya nnimire ekibaleeta balina bye batwagalamu bwebanga balina bye batwagalamu batukwate bulungi we are complicated species singa bate batukutte bulungi engeri gye bakwatamu ebintu bino tetugitegeera bulungi bw'ogamba nti ogenda kuleeta ekintu nkironde naye ate nga olina olukuso kimpozingako kinkakatikako nga nze saagadde tuddeyo wali eri bagamba nti bagenda kubeera mpozi mu bbanga etali lye wala nga bamaze okukola okunoonyereza bawe ripooti ripooti tena bawe ripooti tena tuweebwa findings zona yes sir wawuliza ajja kugamba olwana lutalo lwa wasula olinga wa wasula ya kulima bibe ya kusindikiza nti kola kino ate sebo singa badde no ana lutalo lwa wasula mpwembanga kuva mu bile 5 watu ali kwamba house bina ingi ya mu PRS nga up to now badde sinanga yo sente yo nayo na kuva mu Moses wasula nga realities nandi badde ugamba tate mulwanyisa bulwanyisa by the way issue enkulu n'abayimbi bonna kye njagala bamanye nti bamembazi bonna bali mu PRS number 1 tetwasooka kulowoleza mu realities ntwina akasente ketunafunayo twasooka kulowoleza protection of our music our intellectual work music wafe bamuprotectinga ekyo kyali kisinga obukulu nti tumanyi nti tulina obuki abayimbi abamu abaamaanyi babbanga ennyimba zaaki z'abayimbi naddala abato nga bambi tonna gyogenda muwaaba akuba oluyimba lwe lukola ki saga ngeeza ya Catherine Kusasira n'ebito boosi ebyo nga byemu bye twewala nti omuyimbi ow'amaanyi ajja okujja kulinnye katwala oluyimba tulina gye yagenda mulo oke kati nga tumaliriza gwe kiki kyoyagala mukulu kalamaji ne banne bakole okutereeza embeera weebale nnyo ssebo bye twagala biriwe biti nambe emu twagala batuyite
Ngaba yin. By the way, we are ready to work with him. Walawa yi abantu abalungi nga Anthony Mwanda, Jackie and the others. Bagezetsa kukula manti watereze. Mela watu nyo nyolabu ichimu. Ela njogela ba manyeti. Bia njogela binu. Siku waye kela, siku kola chi. Tuku watagene. Wabanga wenda ishi zenu jibale siri haba yin. Number one. Manyibu wa singa kutege la luzungu. Ela ba yombira nyomu luzungu. Mbade sawa. Unongogela mluzungu sawa. Singo wakisa. Number one, otumiza bichiri tuwaga. Number one, we want URSB to write a formal apology to Mr. Wasula and the team for the very embarrassing way in which they are removed from their office. Number two, we urge the regulators to invite Mr. Wasula in this annual general meeting for him to address the musicians and to give an account of his experience during his term of office and in any way defend himself against all the accusations about one of their assets to Ugandan music. Number four, we welcome anybody who is willing to work with us for the betterment of the Ugandan musician. People like Anthony Mwanda, Nachinga, Jackie, these are good people. Elao Banaba Kiriza. Working with us and they are staying on track to lead or continue on. Number five, abuse of our integrity and intellectual capacity by the caretakers disbanding the board we elected as UPRS members from all over the country under several representations. The last general meeting, which was held by Mr. James Wasula, we elected that board, but they disbanded it and they are saying they are going to elect new members imposed on us. Another thing, they are going to elect those members. We want to see the quorum because they say that they reduced the quorum from 2,000 to 100. And we want to see which people are eligible to vote. The quorum, if it is 100 people, how many musicians are there? Are they eligible? Do they have the UPRS elected cards? We struggle to call it Uchimani. Naye kalamaji twagalira akole apology okumanyira abayimbi abayita nyigina. That's a nyigina kidab. Oyitakola apology. Chia apology ochogeddeko nyo. Yes. Wasike kya kapiyalinga twice. Tuchagala nyo. Wacho gama betondere wasula yekka n'olukiiko lwe. Ate luno olukiiko oluzzeeko lwa Dokita T. Sigambye kwetondera wasula yekka. Kwetondera abayimbi bonna. N'olwo olukiiko lwonna in fact balina okukola kyo betondera. By the way, nabuuza twawulyako ne programu ya Anthony Mwanda yali ali programu on certain radio. Nibamubuza bamwe ami wasula basobola okujja mu lukiiko mwana jana meeting ye ne mubalonda koye nti they are members tekina buzibu. But if they are members abantu ngaabo bandibadde bakola babajje mu ofisi tebannaba akubakomyawo kitumanyi ki tebabangayo kweyogerako pabulika yabajje mu ofisi mbaye mbalasinga bandibadde babaleeta baba bawandiikire officially mujje bannange mbere part of the AGM mwami sula UPRS tujeetaaga ebeerewo naye tetwagala tuyisaamu maaso ba professions webatuleetera tubeetaaga naye bakolaganire wamu naffe kati tetumanyi abo oba ba professions bayindi oba bameka bameka we want to work with them naye nga ba respecting nze intellectual worker n'abakulu bano we bajja mu ofiisi babakomyewo tukolagane nabo oba badde full kiwa birala oba advisors basigalewo kuba balina experience yamaanyi nyo ku music ono wa Uganda tuyanza tuyanza yes sir. Ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Omukulu Travis Kazibwe muite Dokita T ono nga agambibwa okubeera mbu yakulembera olukiiko lwa Nigina. Bwe twogeddeko naye ategeezezza n'agamba nti ebyo byappa ye olukiiko lwe luliwo mutuufu bwakyo sina lwa Nigina yebuuza n'ababyogera gye babijja. Tulabiraga nti obulembeze bwammwe bulinga obutakyaliwo kati ekimu URSB yakitwala mu kalamanyi ne banne. Sola kyogera bintu lwa nsonga nokubeera mu kiseera eky'okunoonyereza kintu kigenda mpuuzi naye tuteekateeka okuteeka olukiiko olukujjamu okutereeza ebintuno n'okwendala okulembeza abalala sobokkaba ekintu mu maaso ekintu obukulembeze tebuliwo buli yakakanga abalala abatwe balondeddwa naye ebigambo ebyogerwa abamu bannakigwanyizi okuteekawo nti ate waakola buti baakola buti ebintu ebireetebwa omuntu nga yagala ye kuyaga nti ye yankola ebirala bifu naye nga ekituufu kiri nti ffe tutuusizza nabo okusobola okugulako kali nga lwabaregineetanze ne baleeta ba caretakers kubanga twabalaga nti ekintu kino kituufu kikola egavumenti efeba omusolo mungi ate nga ne ba artist tebafunamu so ogambye ate obukulembeze tebuliiwo ate obulembeze tebuliiwo bwewasanzeewo ki obukulembeze bwe bwateekawo office bwaba opolitingira ate kati bulembe kukyala tebuliiwo nabulya nti maama wotaete azaala bato oli okuggulaolonya waliwo anti eryaliikiriza ku platform emu eriko abakulu waabwe nga bagamba nti olukiiko lwammwe baluyita olukiiko lwa Nigina ati allegations e kiraga zinoonya kuba mugambi muntu okwegeekawo but olukiiko lwaffe lulokozi lunya olwaleero era balondebwa mu bijjudde
Okusinzira ku daktati ategezeza na tugamba ndiye chokuwa okubera nja kachiko akapye bagala ka basajja abalina ebitabo ya kiwagira ne sekuwagira na gamba kati ye trend empya eyo kugenda nga tubera tufollowinga nga mwabayimbi Mbezo upia Nihua uwe vitambula Qualification is means Okumanga ziki Benya ato kubayimbi Anga ino kubaya itabu unzo uzungu Ya kwa chitifu gamba biji Kwa imbi wa gamba nti Eh, kwa mtuwa tukuwa mchintu Lenta, kwa simu kukuwa mchintu Kukata kukura Kukua rena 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 Je suis un peu plus de temps. Ngabwo manyi kati COVID yafuse kyekwaso buli omukyagira iwati kyekwasa ne ku munundi guno abayimbi abagamba mutebandafuna wadde kasente akava mu UPRS Dr. T agamba nti COVID yabirinyamu tetunagaba kasente omwaka guno Kazifunatia, wabana wagamba, tuwari jesari miaka mingi, radio ziku, wenye mba za fe, nito watu ita mkua doku. Kemi tuwari kumi, msumi ya kuchi. Kumata kumi chusu ya tensura kutamu. Mayini kundi tensura kugamba, ndi umata kumata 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 I'm going to go to the hospital. Mbozo kuongereza kunsonge yo yenyini wanechiwandiko ekifulumidde mbozo ate ekiyita abayimbi mwenna nga bagamba nti abayimbi mwenna mutegezebwa okukujja okukebera mpozi n'okuzza obujja ennyimba zammwe ze mwawandiisa ne UPRS wamu mpozi n'ezo empya musobole okwetaba mu kulonda kwa bonna okwa General Assembly mpozi okunaaba ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi 2022 mpozi ate ku mukutu ogwa Zoom ebisingawo bagamba kuba ku nooti 77 95 23 59 oba nooti 75 nooti 6 71 Chenda mumusanvu, bwe batyo mpozi ni babiranga bagamba birangiddwa abatesitesi bali benyini. Kale!
Ensonga eno gye tugenda ko ya naku nyonyonyo era nja kusaba awulide ategeze omukulembeze we gwanga Yoweri Kaguta Museveni nti omwana we omwagalo ennyo ali mu nkomyo. Dr. T. Amale ono mpozi nga wano mpozi yali amanyiddwa ennyo nga Kamala wano ku Radio Simba era nga mpozi yayatiikirira nnyo olw'okugegeenya mpozi ate omukulu Tamale Mirundi era nga mpozi yakolako ne bizonto comedy wabula bwatyo mpozi ne bayawukana olw'okuba nti yali atandise okuyingiza ebyobufuzi mu bizonto oluvannyuma lw'okubeera mpozi nga yomba bubi n'abawagizi ba Bobi Wine bwatyo yasalawo ne yeekutula ku banne ba bizonto comedy n'atandika ekibiina kye ekya 7000 nga kino mpozi yali akikoze ng'ayagala kubeera mpozi ng'afuna kasente okuva wa President Museveni mbu ayambeko ku baana okubeera ng'abasomesa ebyemikono wabula mu kukola kino omukulu ono yabadde agenda awandiika abaana bano mu madistricts ag'enjawulo ng'akolagana ne bachairperson ab'oku byalo wabula bwe yatuuse e Kamuli mu Busoga ne bamugamba nti nedda ssebo ekyo ky'okola kimenya mateeka tobanga owandiika bayeekera ani gwe weebuuzizzaako bwe batyo ne bamukwata era w'owulirira bino ali mu kanyogoga anyogogera ddala alinga atali mutabani wa Museveni. Bamutende Kamuli ng'ali mu kuwandiika abaana abagenda mu by'emikono abamuvuka poliisi yeegamba nti nsaagambye RDC owe Kamuli naye bagambe bakiyamenye omala buwandiise mu central newest ne east eritono neyo ebbaalo twalitukosaba kiyamenye bana batutukola ku zooni nasidansi abantu bajjawo yetera nga bandi bajja baganja akasitula ku zooni naafe ne yafeyo tukikola mu ne whatsapp groups nga tuzikola ng'omuntu abali n'abantu bakulimba abawandiika na bakulasikulaisa okukola ebintu Abantu twasose ne tugamba omusajja ono tabanga azannya kabadi omusibe abeera atya atya ne simu wabula wano yategeezezza nti bakulu ndi wano mu kukola statement banzikiriza at least nkubireyo abantu bange babiri abasobola okuntaasa ng'essimu ya wolokoso y'emu ku zabadde esobola okumutaasa. Ni kati mu bugamba ti bintu byekulanga ayo oli oyo mutabani wa Museveni olwateri abakivu kwa huyu yeye nga bikola bitya niba bawe basi
twagezezza ko kunonya mboza kulya ba comedian omukulu aningi utoni bujingo asobola okubera abantu mulirako ngene kije bateka seke mbozi okubera nga banunula munywanyi wawe wana uyo ntegereza nti bamukute nyomba desichimanyi kambe kushonge na kukubira mbaka kati nesi mutana jikuba era tenaddako Twagezezzaako okunoonya ku bakomediyani abalala we twagwiridde ku mwana mulenzi Senga Ssebbanga n'atutegeeza nti bamukutte mbadde sikimanyi naye baba bamukutte akubire gavumenti emuyambe kuba yagamba amanyi abanene bangi mu gavumenti ekyokubiri akaana ako akasajja ako kalina empisa embi bakira twogera bino nga netiwaka ya yabadde ali ku boda boda nga gyabuuki muza atula ku boda boda bizinesi zebalikira wali eri ku mini price nga bateekako babiri babiri ku luno yabadde atudde na kijujulu nga bwewulira wano omusajja mwe muntu ali adi obuwunga n'ebijanjaalo ate dokita kiramalere bamusibye ne basajjamu omusajja bamukwatidde mu busoga eyo ng'awandiisa awandiika abaana kugenda okusoma ebyemikono se ayibadde akikola nga tategeezezzaako poliisi na RDC bantu tibogamba sibo kagamba temuyiwedde kuyamba olwokuba gavumenti emuliwanji wakati wanji ali netwaka yebadde ngebula emotoka agirimunda ekitegeeza omusajja agenda kufiirayo kubanga oba galina bamweyimirira kakati omusajja akolaneaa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 a
Imri Kenyo gambotia, Sharon Imbeke kagamba tumira kubana be, Pade Kavumo gambotia, Amba Sherifu gambotia, Mpozi Atene Nuwamanya, Nikolasi Mwenamba Garanyi. Tuba gamba tikale, katwe yongere Mpozi Ate, Munsonga Endala Ate, Enoye Nyini, Ngana Yege na kubira. Wiche Enoye Nyini wakati, Akatambi Mpozi, Akalaga Omukuru Bucha Maninga, Mpozi Onoye Muwaruzi, Uwa presidenti kunsonga za ghetto. Nga wewe nyula loki janti emigo. Oluo kwefula chatali. No kwe ita chatali. Uwa maka atambula nyo. Abantu bangi ne bagamba yiyi. Omusaji ya inaka bode. Kati ya wewe nyula wati. Soko ulile vino. Okusinzira ku Buchamani agamba nti ekyakubiza omukulu ono ngo gyeko ekyokweyita kyatali atabadde alina n'ensonga endala okubeera mpozi nga ayogera nnyo ebitasaana ng'agamba nti abadde alina akozesa obusungu era ng'atuuka ne kukola statement egamba singa abaana bo bafa kati Buchamani yeebuuza lwaki ayagaliza abaana bange okufa lwaki ayagaliza abaana bange okufa ekyo kyamuluma ng'omuzadde yonna amaze emyaka nga ebiri nga tuli bakyali ng'abeerawo waneeno ku balakisi era tulina emirimu gye tukoze FMB musically era ne waliwo ne videos ezimu era abaku uizihunga mwendi abadde kyali wange nakati akyali wange naye okuva president we appointing a Buchaman abala balowooza president yankwasa ebisawo bya ssente balina kujja buzzi wano ne bafuna kye baagala kati ne bageto youth abamu bangi abajja wano zekana kunfuna karakter z'abantu ez'enjawulo ebizibu eby'enjawulo wano kati nga balowooza nina ssente ze ntadde mu nnyumba awo nina ebisawo bya ssente sagala kubayamba. Rocky abadde nga amulyamu ebizibu bye. Naye nyamba kye nsobola. Muganda wange nga kyali wange kati bw'agenda mu ghetto ekatwe asangayo bakomanda ba ghetto. Abagamba ye. Pulezidenti kibi kyoyo Buchamani bino biri Buchamani fatuwadde kigwe oyogera bino ebyekisulu kibi kye bamukubyemu awo apa kati amukuba mawo lefti huku bbiri Rocky najja wano. Rocky bajja wano abaabira nga amasanze baki bakomanda ba ghetto youtube bo abayayo kuba babajja wano. Ne mugamba naye kisinze mbagamye kube kibadde kitya nannyinyonnyolamu n'amaana atambula n'agenda. Waite ennaku bbiri adda yasangawo baana n'aniko okuwoninga n'ayogera bingi bingi n'ayogera bingi bingi waliwo kyali wange omujjajja kaddo n'amukuba musiraapu awo n'amugamba gwe vaano ogende jajja mwesonyisi yalagidde bali abayayi bakuwe egimu abadde mu ghetto ne bamuleeta wano jajja ono nga azoleya atugamba e ghetto president ate simanye alina ssente yagenda okutukolako era mukatambi kalaga nga nze mugamba gwe kibi kibi weeyita kikyokoze nali mubuuza bubuuza naye nti baali bakyankanye dda okuva mu zi ghetto okujja ne wange incident ya happeninga bali mu ghetto ne bajja buzzi eno okwebuuza era nze namugamba aa tulali kabalaza alina biwundu nti oba bamukubye ebikonde oba bamusambye oba bamukoze eki aa bamukuba kyokoze alinga ttaano ne bagamba bamuleke kamubuuza ni lwaki mugenda mwogera ebintu bwe biti why do you wish Fimiki is dead Ocho mwana mbozi chitu ukawala nyoku ndadala kumuzade. Bwacho no mchala wa Buchamani ya manyidu wanga mama wa ghetto. Agamba, Rocky mbade fani we nyonyonyi. Na hige vya tuse kubela nga agaliza abana bango kufa. Chankubye wala nyoku.
It got to a point na Rocky agamba butamana afe neba Aaron bafe kati wajja wano omuntu agamba ayagala bana bange bafe bakomanda baagala mukuba nemba gamba no kani ninjogere ne Rocky because me I'm a fan of Rocky Giant up to now nengenda ne mugamba Rocky I want to talk to you Rocky nangamba no nze tombulira bintu yo mama ghetto don't tell to pass nagamba okubuli. He wants question is why would you wake up one day and wish my children dead when you were welcome in my home 2 years back? Rocky came to our home. I was so excited. I welcomed him. When he had nowhere to stay, I said no, Rocky. I know better one. Rocky had a standing order for food. Even if food is finished, they must cook for Rocky. But why, Rocky? Why? Atanko Gamba is the king of my compound. No. Kale nno bwetu tebwe twakitegedde nti Rocky Giant abadde atandise okweyita kabaka w'obwakabaka bwa Bukyamani nga bye bimu ku byamuviiddeko ndowooza okkubwa emiggo twagezezzaako okumunoonya wabula Rocky Giant twamubuliddwa olw'ensonga nti akubwa nnyo ate nga ne bakyali bamulinaanye nabo bennyini bakubwa twatuukiridde okubamu ku banfanfeebe nga mwe muli Master Parrot n'agamba Ano jeva linkani, zesua na kwenye sima. Oh, mwamisura jeva liko sebo, uluguo luko so. Kwa nyango, kwenye na kwenye sima, uluguo so. Kakati ya nsonge, yeye mwabdi. Sebo, paruti, memba wa Uma. Uma. Master Paruti, memba wa Uma. Nenga ya gara nye Uma. Nenga ya nye memba active. Sebo. Nsonga ya Rocky Giant, kwenye na kwenye wabucha maana. Kwa wa singa, wa kwenye nye wa hivyo nga maze, mwende nye mwende. Zembo ziwezi kwenye. Kadiye kalifa agana vayo kumukutube na agamba. Rocky Giant yetaga ofaza nyimba yetaga sente kati kituufu yetaga nikiwa yetaga justice yetaga sente yetaga ki kakati nga Rocky Giant wali awo abeera yetaga kusooka kugendako mu rehab kati nze kyensoka ddala okulabako mberi okubanga mbadde mbifolowinga bebe kuli yakoze omulimu gw'amaanyi kubanga yaofalinze n'agamba mbu bagenda kulabanga bamuwa rehab ya myezi esatu kati ffe ngakaffengaffe abakuma tulaba nti tina kukwatira handi ne handi kati obizibu ekizibu Rocky Giant kyalimu kitya kwesooka nti nze ngenda mukulira kino ngenda mukulira kino obula tugendera mu mitendera nti bebekulu aba yatuyambye n'ayamba industry n'agamba nti Rocky Giant ngenda mukasulira rehab myezi esatu ezo sente nyingi kakati kaate tulina kuzimbirako olekaba nga tumuyambe kinamuyamba ekyoluberera tosigamba mbu omuwadde offer kubanga olwedde kati yeetaaga counseling kati ffenaffe abakuma tetutudde okitegera nga tuwogerera abazima abakuma bali munteekateeka kulamba bamuyambe bubatya naye nga nze ndowooza esente zo tuli mu kuzisonda era zigenda kuwera ze tunaba tufunyeyo naye nga ekikulu saawa zino Rocky Giant yeetaaga sente bwe tutyo twasobodde okunoonya Nkombozi ku musajja mukulu munne amanyiddwa nga Jjajja Mali Tiger wabula wano Jjajja Mali Tiger yakulukusizza nga bw'owulira wano we nategeredde nti ejjinja eddala ezziga ly'omusajja liva wala ma Jjajja Mali Tiger Army is a goddamn general. You can't diss a general. Obuli yensi mbori rasta. Rasta man, ghetto. Ghetto chichi. Yonabi mukola mwabazukuru fetwami kola da. You talk about mental summer. Fetwami ya dama sada. Matemuma niti na masada jegali. Kusonga chinda la dala gumu. Chine ngaze matiga. Mwana, puli naku ya man. Atuma nga chadela. Nabucha man. Asumulu kuma na kigelet. Mere yaba pangi sabe nesitoleze nyama Nesio na mwazi ulira Mbandi yao ni mumuna wako polisi Nejaba jile na kuboda boda Mbata niko kuata bucha mani mbwa mutuwa ala kupolisi Mbaga matimuja mutuwa nila kuboda boda Na mbuga ga mwoto kaya angina wa sirikari Na mutuwa ala kupolisi walia wafande chibike Kupolisi divaite ya rumala Mwachitegea Saga la kugenda nyowala Na yewe chiba anga bucha wakoze Mwana pulia Pulia nukuya mani kale oluvannyuma lw'okubeera nga yakaabizza omukulu oyo bwatyo ate ye kabako n'agamba kale ajja kuyambako ku Rocky Giant ekinaaba kisobose
Isonge yugira kochi. Asinga nda mwa faya oza ai awadi. Ukijaya ntifa kwandi chinongo wandi chino. Nyinga ati twaliya tukunde yo kusonga za musamba. Ngeleza ya msidamu. Kwa kuongea kitu tasubula. Kwa kuongea kitu tasubula. Mbozi ye mkuru tone sempi jangawe wali ntibanyuwa njini leba mfamfe ne buchamani ya gezeza kwa kutusato linge nsonga zino elu kwa kana ngaruki giant chila vika asonye buchamani nsonga mbuza varasta na bageto yute Yes, and say, Alinda, or Joga Butcher Money. I'm going to go to the police. I don't know. Mufube nyo mulebe kuyitibwa basiru omuntu nabera awo ngalina nabana yenga
ulira mchogwaita presidenti wa kesho mtu chamani nyo elata kuruanila oga kagwe daru akajisa abazo mbago kapucha mani hawa yo mulamu zi yaka yo uwa uzi mga kuwa nyoyo atunula nge mindi kwa gala kufuma bantu na yara mbasana lepo kano kapucha mani bakatela mwamu napu waka manyira wama furufika weba mbu wakabu mye wotyo netuma nyango tegeira mizonto sabazonto wama no wena tegeire de zinajata musabe alamika ya gala nyo furufika era kwenye milizamu oki jayanti neo ya lina bizibu hibo deya na kawa eda wajio weda kwa bizibu mye wafunye tetuso wana kugawa no katetu kuwadeyo kantu kuwade tuasa nyuse mizonto biyola wama no kutivi kwee ya mamuru watu usasuri ya loki jayanti kini chenzo naza anetaga wanawa soma masters no mwana wa asemba yo watuwa ku university kosero tujeso osena Choka you guys, get serious. Hakatiorambolo kwa sawideyo. Nesawe. Wange, right to gonde la bila girebya baby ogulamu. Yambala maski yo. Kali jambali kurwange. Nagi jambala kururwo. Kuyambala maski. Fendo.